The Final Channel. Be in the know. Abalabi ba The Final Channel, mwebale kutuweleza, mwebale byonavyo mukola. It is The Final Channel, be in the know. Amaule gatulina, waliwa katambi penge penge ke yatadde. Akaraga Eddie Mezaya. Eddie Mezaya yono, owagataliko sino ku YouTube agamba. Andi owa gamba ati aina wa kezo si kitufu okumanyira Bobi Wine omusajja eyazalako oba n'omukyala eyazalako mpendo wozayo oyo amuyita agataliko sino batadde akatambi penge penge nga akatangalaga agataliko sino akoze serinya lya penge penge okufuna akawugo balaga nti babuloga dala mu Facebook abali eyo balaga nti babuloga bano basasulwa akasente okubeera nga balina bye ba influencing. Kawulirize ompe comment yo. Muzeyi nze mbuuza Eddie Mezaya. Biki bye mugoba ebyo bye simanyi. Kituufu simuyonjera bye. Ba balamu yakubidde akuteekeko. Mugambe musajja mukubira omuteekeko nze sina bye mmanyi. N'otakwata. Ye. Kakati kiriwo ekitipenge. Yes, sir. Mpuliza tate. Mpuliza. Ekyamazima kiri nti sijja kukweka nze njagala sente ng'omuntu. Yes, sir. Na mbulira edi kati zombuya tulina abaana wano n'ongambala sta mukwagala sente balamu yennyini n'angamba nti tadi omusajja gwe bayita Isima sente zamulemerayo lwakuba gwe ne penge penge ne mugambe ekyo kituufu kuba yali ayagala tuyitamu yakozesa amannya gaffe n'atatugamba. Video netuzikola nezimutawanya era sente nebazimumma. Kakati nangamba Eddie mukoze mutya okubeera nga nammwe muyina kye mujjayo balamu yandeetera ddiiru antera gwe mulimu gwe ebyo ebintu bya balamu ne mugambe ekyamazima kiri nti nze njagala sente nina abaana. Kati nangamba nti Eddie akaseera kano muzeeyi sente yazifulumizza ne mugamba nti good naye kakati nze ne penge penge ekyamazima penge mumanyi ayagala sente naye ayina abaana kaze saagala sente nati zewulira Eddie obuzibu buli Eddie bwobuliwa sente singa njagala singa nagifuna lasitanze nkubuulira buuza balamu akubuulize sente singa njagala singa nagirya kati kamaleyo ka statement kange owulirizeemu nti penge manyi ayagala sente ayina abaana naye ekyamunyiza kuyisima butamuwa respekti olinakola ebintu bye nga tamugambye kati balamu nangamba nti kati gwe penge osobola mukwasaganya ne mugamba nti penge sijja mukwasaganya nti ayingire NRM bawagire mu president wabula nsobola okukwasaganya penge nti alekerawo okuvuma president balamu nangamba ekyo kyensinga okwetaaga ne mugamba lwaki gwe toyogera naye nangamba ekyamazima mutya buli lwenjogera naye andikoodinga ajja kunjabya ne mugamba nedda ngenda kwogera naye tuyinayo okuziika muna Uganda yafudde ayinza okubeerayo nja kugenda mulabe twogeremu banabiranga kiri aye ate awo balamu alimba nnyo kubanza ebalamu muganda wange musiga ne zi voice note azina noziina nga twogera ne balamu nemanyi n'omukubala wali ne mugamba muganda wange mugamba Museveni mpayo mugamba mpeyoka balamu ze musajja noza oyo oba muyite alinga kitange oyo fa oyo chali mwana kubanza tayinga okulaba balamu tamenga nabyabufuzi tayina balamu zegeje mulaba malaba sije bamulaba musoko oyo gayi alihambo mwana nto yogayi ye muntu nga gwo mutuukirira ngwe nacho oyagala kati nze mbadde ntesa mbwe nti penge ombulire ekyamazima nti penge bwe bajjayo emitwalo gyo ne bakuwayo emitwalo gyo mukaaga kumi tosasulako biruzi zo Eddie Mezaya wulira Eddie Mezaya katoka kusoka kukubulia kati gwe Eddie Mezaya kati awo gw'olabye nti nnina ebizibu onzukiza nti nnina ebizibu naye nze nnina ebizibu nange ng'ebyange naye ekyo tekinzijako kumanya nze mmanyi empenda ze nnyinza okutema okubeera nga nejjako ebizibu byange naye nze mbadde nsaba nga nze Eddie Mezaya bw'oba n'ekizibu ng'olina kyoyagala nkuyambeko nsobola okukuyamba ngamba Eddie amanya penge nebwa njagala kufunamu kasente naye ntaddewo kino ne kino njagala kufunamu kasente ne nkukwatizaako ne mmanya nti muganda wange yangamba owulira yangamba kubanze Eddie we mbanjagala sente sijja kulimba sigenda kuyisaamu linnya lya bulooga lyonna ngenda genda nga nze nsaka nga yange
Nji jeyonga yange. Nego bungamba tipenge neta gobu obo obatu gambembu neta gamu komu kono go e want to one one. Ufuna kokka sente. Ngina kola bwete bwete bwulire emitu wa nebino nebino nebino. To kubagano batonyiga. Mega manyi. Nze kumanya. Kati kati penge, kati diwe libwete. Nze nagende Uganda last December. Kino nchikubulira amazima natuka almost mu buli office. Okudaka ya Museveni. Ne yenga buli wentuka. Bogera kupenge penge na Edi Mezaya. Era walumu naliko ku TV. Ndaliko ku TV bilinga bambuza bachi penge taja Uganda. Era ndoza interview wajira banemba buza mwagala je Uganda akolechi. Ani ya mtu mebulaya. Achari mukola mirimu je ja mtu wale walifu uliranga yagala kujalija. Kati nebangamba nti chama zima chiri inti. Mwa bloga zibo na batia penge penge. Batia Edi Mezaya. Yensonga lwaki isima bwe yakole bipapula bi yaisa mu penge penge. Penge penge bakamukolera bipapula bisuke 10. Na bitu kwa mu State House. Nga buli muntu agamba ye manager wa penge penge ne Edi Mezaya. Echo chigago ge mazima. Izo tubasa bantu bandikide munene sina buzibune mbulira. Nze mbulira je gwolya sentezo ngodi ugagwe ngo uziride ngagwe. Mukama ali boli nsange yange eri ngamo wa msaja kankwatiza kuni male bizibu ya kivanya ngambe to bofuna emitwalo 10 to kusasula ko biru echo we kiri jamu mutime ranze manyo bulambu ange we believing rasta ndite mempenda okwejja mu bizibu nesagala muntu anzukize ntili ne bizibu yesonga kine mbede ku kisinde kino nga kine mbede ko mwalali bwacho katika mbuze mpenge yesebo kati mbuzanga muganda wo chama zima chini te nkuwa respect olimu za demu nange penge oro uza nze sente nza agara nesu za kuwagira Museveni kuwagira kukusiri kabi yange oro uza nze jeyo ntia sente at least nze ngambenti mumanyi sente zima wa demu gambo kutua nze mumpeke zange penge penge muja mtu ukirira lulwe. Chanto inakubera mwerufu no zimbe chitu no gama nze Edi Mezaya kati ngeri jo ina kontak za wabasajja babala mubani kendo bagambo musajja oyo bomba mwagala mutuki ye kubata soboka mukwano gwange sagala mwingiza mubino we wawo nange neta fali lientade ku Uganda no sobolo kukula bwenti oba nyonyole byo sobolo bakolera nekyo sikote bo gamba kusirika ngecho ogama nze sobolo sirika bakusasulire ido okusirika uba kusasulira okubeera ng'olina emirimu gy'oyinza okuba ng'obagusiza oba obakolera nga Edi Mezaya nenze kinnuma nti rasita kati nze sijja kulimba mulo kino kikugamba muganda wange nga nze nze nsi ennumye ennyo rasita nkubuulira nga muganda wange Edi nze bulaja enyize ennyo naye njigiriza okukola njize nti tewaliwo shoti kati yakukola ki kugaggala okuleka okukola weewaawo buno obudiri obujja ababuloga ne bafuna oba obuntu yenna n'abayimbi babufuna tebikibajjako talanta yaabwe mukama bwakuwandako eddusu n'ofuna akasente nga gwe Edi Mezaya kibeera kyakabi nsobola okujjawo ne ngamba nti nolo shopping ne mukazi we liita beeyagala bana balungi mukama wamanyi Allah aba wa buyinza naye nze mbadde nensaba ekitumira nakigambira omuvubuka omulala naye ono simanyi midiya bikoze bitya ne magamba naganda bange sente zibagenda zibawa ne bazibawe nga mmwe okay, kakati nze mbadde mbuuza kati gwe nga gwe onyambye ko tanzi sipenge nkubulira kitufu sente zaagala kubanga kati one penge nze nayo tetufaanagana igwoli mukwano gwa Bobi Wine nga abantu nze siri mukwano gwa Bobi Wine kati mpagire lwaki nvaayo nnyo nsimbewo omukongo ku Bobi Wine atali mukwano gwange kati Edi kiriwe kiti Edi kiriwe kiti ensonga yo njitegedde ensonga onjitegedde naye obuzibu tugenda okusanga bwe buno Edi kati ze nkubuulira abantu tuli mu system Edi kati nkubuulira naye nedda kye bayita nga obuto nga nze muntu omuntu gwasubiza okuba nga nyinza okuba akuba ssente ezo ddi vula banze era abantu banga mandina mu siri kuyita nekyovala bangenda kubeera nga ndi mwavu Edi tuli mu ggwanga nga n'obona okola otya n'obona okola otya biri ebintu bya ddala abantu bafa Edi wandi badde wongo oli bulaya wano saawa zino mukatona mugulunga sento osaba Uganda uzosubira nga buno budiri bwagala okwenyigira mu gaga ate nga wajja ku sosi wonte basubira okuba se kuba Edi nze bantu nze na video ze nkugo ze zijanda bezo abantu bagoberera nnyo sibe obagamba ebirungi ebiri mu bulaya oyina akatabo ojo kugamba bantu obagaza bulaya obalaga nti omuntu bojeno status oli nnyo nnyo bichi kwanze daba program zongo ogenze Uganda abantu obalaga nti ebulaya guru
Naye edi ekisinga okutumala mu amaanyi bw'olituula n'ofumitiriza lwaki ogyebulaayo okubeera ng'ozze kulima omutima ne gubeeraka n'ogamba nti aase ngenda kuzijjamba n'abasajja. Edi tuli mu ggwanga ng'olina abaana bo babiri mukama be yakuwa naye Uganda egenda tula muleeta tuve mu bide ebyokubeera nti tuli ba bloga twagala ebintu by'obwerere. Edi tutuule tugambe nti muganda wange ng'oli mwerufu ogambye onoonya ssente zinoonye mukama bwakuwa dda jazikuwa. Naye edi nze njagala nganza okugamba kiri kimu tusobola tubadde ku bulaayo ebbanga ligenda mu myaka kumi bwe kiba tetunnagaggala waliwo ekibulako ekibulako sidiiru ekibulako kukola mikwano eno ekibulako kunoonya ba investor batwala Uganda ekibulako kujasi kunoonya mikwano gyetubbululamu oba kukyusa ku rilocate kagenda mu nsi ndala. Edi ebyo byonna tujja kutuula tutuule wansi tumanye kino kye kiganye kuba sente z'ebulaaya ze zimu mu ssaala z'ofuneyo mulala z'afuna mu sitooko mu z'afune oribulo bino ebintu by'ebimu temuli shortcut naye okubeera nabwongo obugazi bw'oba nga bbalamu g'ofuddemu kwane gw'asobola okufunira kasente akakuwe. Naye nze nkugamba kati sisobola kugamba nti nsobola kukuyamba bwe nti olw'ensonga kati nze ennono zange ziba zifudde olw'ensonga lasita nze nyimiddeo kati ku kituufu olw'ensonga lasita nze nyizugamba mujjajja wange tayambalanga toyiza kikkiriza. Anti nga mbalaba yobu anapengu yeah. Kemba dengaza kogama chichi nonti igwene Bobi Wine mwine chivagata njivaita bondi mchaliwo muro yeah. Inze siri chaliwa Bobi Wine wade tuwe manyi mm. Ne siri chaliwe elate tuogera fenata ankubila nga koka simu mm. Katuchitegeza anti pengi yali na charubi lila asinye asindye viva ala asubirofuna yo. Ati nze wensubira ofuna ewe wano wensubira ofuniramu we wano nga gwe mpagira ze ku mukulembeze ensonga kine mu besije safuna mu era abantu baloza besije yampanga sente nze nine subira sitaki Museveni ajja kuvaako nze nine subi eryo ndiri abaku mukulembeze gwe mpagidde ku internet ndibeera obulungi yensonga kinkolera Bobi Wine nga talina okase manyira stanti naye tabira Bobi Wine besije twawagira ne bigana Bobi azebi tuwagidde ne wali badi Museveni ajja kufa tulira abaku Uganda entuufu nze nja kuwagira buli awakanya nze awembalidde nega oba olaba tewaliwo ssuubi lya nkyukakyuka kwesa obukujjukujju bwo mwangu awo no kwesa obukujjukujju mangu awo ofunemu ssente enkyukakyuka weeri nze omutima ogwange gwagala Bobi Wine goge mazima naye mulingamba ka opportunity bwekabeera nga kazze mu butuufu nembeera kakatooke kange kentikula bagenda kungamba mbuno edi kyateekwoteekwa kwogera bwoti zisigenda kudda Uganda paka elections zinga ziwedde anti zwankugambye muganda wange kolesa obukujjukujju bwo nkwegayiridde okasentirako kuba nawe nansubira okoze kulinnya nti bajja kukuwa akasente konna konna akeetaagisa kusinziira ku buvumu bwo n'ebigambo byobaosenzese oteeseteese n'emikwano gy'olina basobola okukuwa essente bazijja zikuwa naye gw'osalawo oba kusirika nga wogambye nti osobola okusirika oba kuba Bobi Wine oba kukola ki ekyo kiri ku looyo okusinziira ku ki kyoyagalawo edi bino ebintu byakukiwa eraedi kyogambo yinza okukira kubatalo vuma Bobi Wine nkuvuma sisobola nakamu ngamba naye oba omuvumye sisobola kukuvuma olw'ensonga kabeere nno nno kwinja kubata n'ogamba owagira Museveni nze sikulinaako obuzibu iyo platform yiyo ono Eddie Meza ya era sikunyega nako ngetunumba bana abantu nti wuno ayogedde bwati era oyogera byogedde nengamba musajja watu alina byagobwa byakiyafunyemu kyabala era ze video zikola nefula ataziraba eyebala oyo tuli ku bulaaya gwona okola kyoyagala okukola naye nze omulamba gwa kintu kino kiri nti nze kyonna kyoyagala ofuna kifune naye mbadde nze nganze penge nkubulya wenyinza okuyambira kwagaliza mikiseri ngamba Eddie kisima nesina wenyinza kwenyigiramu ng'omuntu nti nkugire akasente mbadde nsaba nkolere password bwekipenge etya simanyi obwakina onookikiriza mbadde nsaba nyungeko balamu wano omugambe nti balamu gweteesa ne Eddie nga Eddie mukutula ebyammwe aya nze penge nja kukula byange mugatteko neyanziza uyo mugatta ko alabika tanakuwata muganda wange emirimu gigenda gitya jjo nze mirimu rungi nze ndi wano nkaza nasirina buzibu kweyo kawakawo bunjogo butansi okudda
mwana nagena nensome emirimu emifu owani we wanika yo kubizimbe muri mkutambuza waya mukola biki wa Sweden ne tukole tukira abana legacy abana bajja ke bajja bona abona nnyo kaso tubazalide wano echo che kitu gaya ganyo kokwata labi kalibize kwana yakubide kokonga tokwata mulabye nga akujja kugaseko mulabye nga yakugaseko nsonga chikubide ne otherwise webale emirimu kandi gwe musettinge mufune ye kabo omufunye dentu gire bubofu bomukwatiza zingunga tako wanji otuwambye omanyi atakiriza abera mubi inze penge wangu baku Facebook nera rasta tuwa ukana kati mbozi rasta katuwa ukani na tuti kati wama wachi nero mbu yomu wachi nero mbu yaba kubi mula wachi nero kangeneko YouTube mbereyo nera rasta tuwa ukana nawe nebi uko lera abantu vivanyumira bino tuwa ukana abantu tufana gana naba sambi wa mpira walio ba Messi baro nada bine bitu bia ukana tabiri imu tonkubye mububi nze sima katonda muguru omuntu akukoze nnyo nabera nti no owambye ekintu obeera owambye inshallah manyi ga mukama ne tulemere lasta zekye mukusaba kiri kimu tulemere ku mazima funa akasente ko nodde ku mazima nze nsolo kugamba bala mune myogera ko kona yeno okutula ne nodda ku mazima oba noba ko nze sina buzibu ne bwerufu bwenjagala ne yanziza nnyo ne yanziza kale ne bala mwe munonye mukanzi ko muko ku gym bo mufuna zengo gata kugenda no muka gym bo mufuna zengo gata ko kale Ai. Kachoyo mazimbo agala gatako bala. Kale mwana ulire nsibwe eliembi. Ono muvubuka mwana. Afunira mufe center. Ataomba nyongera wochi. We uliride. Abana engere je bekola mwensimbi. Kira je bayito kweli ya mwensimbi. Sebo bayinzolozo kweli ya mwensimbi kwa bakazi bokka. Nene babuloga nabo. Bala bikabata andise okweli ya mwensimbi. Baba itaba neko lera jangi Edu meza ya araika ya gara kugenda mwa neko mwa neko chitegizati osobo no kumbulira agatariko sino ayagala kweli ya mu akasimbe ya mangu au igiri jia gambie Bobi wei ni kwe chariwo wayambale mbule na wawo yamba deno yeze si chariwo wange wanae ebi nubi nevya struggle na bagamba struggle no teri iko njini yo struggle guwa woli olimumbe rambi osobola okuwakanya government n'ogamba nani badde nsingako wano government tendabiridde woba woli oli mu mbeera nnungi oli waddembe okuwagira government kye bayita democracy nsigala nkugamba nti democracy eba ndowooza yo nakaluluko gwe woli nkakasa bonna bonna abantu abali mu Uganda tebali bubi tulabe emmotoka enene tulabe ennyumba enene waliwo omuntu gw'otunuliranga mu mutuufu amaka g'alina tayinza kugamba nti government emutima ye nedda era oyo toyinza genda yo mugamba wagira okukyusa gavumenti okujjako nga yeyeyagalidde ogamba wayi kankyusemukko ne baganda bange abali obubi babe bulungi sigala nkugamba gwe woba woli wofunire emirembe sigala awo woba woli owulira olina kyoyinza okwagala okufuuka kyotanaba kufuuka nga naye mu butuufu okujjako embeera nga siki nga naye olaba gavumenti yeyandikoleddewo ekintu osobola ogiwakanya soji wakayinoka government gwenku omusolo gwange nayo engudo zinemye naye watojja kusaba lugudo lutambulirako kale osobola lutambulirako naye ngendowooza yo mpyo obufuzi esinga nnyo okuba wali kaluluko ne kundowooza yo bino byonna bye tubawa just opinions zoyinza okutunulamu n'ogamba okay ndi wano oba ndi wano kankwe kavidi nange njagala tumirako soka ne famile yange mwena mbatumide netumira sister wange Bira Alia Princess nawe nkutumide netumira mkwano gwange Ali Dubai Evelyn nawe nkutumide netumira mkwano gwange Ali Saudi Arabia Bira Postes nawe nkutumide netumira mkwano gwange Ali Somalia Kiza nawe nkutumide netumira tumwesige Edson nawe nkutumide netumira omwana wange Mumbere Kenneth nawe nkutumide netumira abaana bendi nabo mu film industry namwe batumide ne director wa film nkutumide
nentumira abana abali mu team Princess Alia Music kutumide Dan Defile Muhindo mwena mwena mulivanji mbatumide nentumira baganda wafe abali mu WhatsApp ya kasese but abroad namwe mbatumide ko mbagala nyo nentumira abana bali mu WhatsApp ya Master Walva wala namwe mbatumideko nentumira mikwano jange mwena mwena bagamanti mbagala nyo muli banji nenga sitobala bamalayo bagaliza olunaku lunji omukama bankumire bye bye mbagala nyo. Chindu changu nyo ka video kamala oka recordinga okgena ku Facebook da Final Channel. So kogene ku Facebook ngatona ba recording. Ofune nambe ya WhatsApp 0705880 7. E video zije ku Facebook jibaita da Final Channel. DA echigambo Final Muluzungu, Channel Muluzungu 256. Waliko about wosange nambe yo. Osindike ka video konja kateka yo. Mukuru, oba nyamo, oba sebo. Wena wena, njagala da Final Channel family tuweze emitwale 10. Emitwale 10 omwaka guno. Emitwale 10 jaba subscriber. Tulabenga tufuna kawadi yako banaye nkesu nga munyambe. Munyambe kawadi mukanfunireko nja sigala nkola ebirungi byemba dembawa. Ndowooza sigenda sukkawo wano. It is the Final Channel. I'm out. The Final Channel.